nazalibwa kuno akalo kali matendo ng'abantu bakuno kale begombesa emmere ya kuno twalina matabuta nga maziga kuno kale gegombesa ibaba obwakabaka bwali bulungi mu lubiri nga bukumidde butebenkedde Dawuda tula akafiche toli mwana wange naye kwasa obuvunanyizibwa nkuwa entebe oba namulondo mpaka nga SIGGA asisumuse okimukwasanga mu butongole kuba nawe omulaba akyali mwana muto teyamanya teyakomesa bujuko nga tulako ebisoboka bino bizibu ono lenya baba okwemululu gwaki kabaka wanda wakimuuza Dawuda otugumbula baki bano bato bamalawo asaterenya yawulira pamakasoli jandiba misambo jakuno minyivu sebo SIGGA niwulira pamakasoli Mulangira nkulaba okuze era oli musajja gwensobola okwenyumiririzaamu kati era njagala obeere musajja ayina embavu kubanza akadde konna nze nkuze era akadde konna nzira eri bajjajja bange vaawo taata okyali mmekiti gwe kudaala naye kye neebuuza ani asaanidde okukuuma Namulongo taata buli omu akimanyi bulungi nze kabaka wa Ssaala ddako era wanteekateeka bulungi siri kuswaza Mulangira Namulondo eno ogikuuma lwakuba kabaka ayina ogituulako tannafuna mbavu n'amaanyi gakuuma abantu kikyotegeeza taata nti sinze mulangira omutuufu kati olwani mulangira omutuufu Mulangira sinze nkuzaala omulangira ayina okutuula mu Namulondo SIGGA yayina okutuula mu Namulondo kikyotegeeza taata entebe Namulondo eno ogikuumira kabaka SIGGA bw'aliba akuze ng'afunye embavu ezikuuma abantu be omuwanka entebe eno sinze nkuzaala nakuza bukuza ng'omulangira ne sinze nkuzaala nazalibwa kuno akalo kali matendo ng'abantu bakuno kale begombesa emmere ya kuno twalina matabuta nga maziga kuno kale gegombesa ibaba Mulangira kiwaŋŋambye kyakakasizza kabaka agenda kuyita enkya olukiiko lw'abataka okubabuulira ekyama ketonyi kagwake nze kabaka wa Ssaala ebyo taata ali mu bibye kati ogenda kukuja anti kyekikuyisizza tusale amagezi ku nsonga eyo olukiiko lw'enkya luleme kubaayo
sigga tagenda kutuula ku Namulondo. Tufube nga bwe tusobola enkyo olukiiko terubeerayo. Tajja kubibeerayo. Katikkiro. Bubuuli. Kasita ononkolera ekintu kino ne kiyitamu. Era bwe kitambula obulungi ngenda kuwa obuyinza n'amaanyi gonna g'oyagala. Kale katujja kukola bwe tutya ogenda kubeerayo. Obwakabaka bwali bulungi mu lubiri nga bukumidde butebenkedde. Gwe ba mugumu. Gwe beera mugumu. Tewali asobola nakukiteebereza nti tewasuze mu lubiri. Era teri asobola nakifumitirizamu nti gwe Ssekabaka. Gambe kyenkyasinza okutya ekyo. Nti gwe Ssekabaka teri agenda kukiteebereza namwe. Gwe fuga bulungi obwakabaka bwo. Kyensinga okutya bantu kumanya. Tewali agenda kumanya. Bantu okutegeera. Ate biriwa. Gwe ba mugumu. Gwe wenywe. Naye ngenda kufuuka kabaka. Gwe ogenda kufuuka kabaka. Gwe wenywere. Tewali agenda kumanya gwe fuga bulungi obwakabaka. Kasita ekirungi oli ku sayidi ya. Buterevu. Ate mba mugumu nnyo. Wooli. Katikkiro. Nze kutegeeza nti Oweekitiibwa Omulanga nkulamusizza. Katikkiro nze kutegeeza nti kabaka waffe asangiddwa mu buliri nga yattiddwa. Gwe biki by'oyogera? Biki by'oyogera? Okimanyi nti ebyo by'oyogera oyogera ku kabaka? Ayogera biki? Ebyo ebigambo by'oyogera oyo. Okimanyi nti oyogera bya njwanjwa. Kabaka bamwogerako bw'atyo. Kabaka bamwogera. Okitegedde? Ogundegunde ayibeene. Teyamanya teyakomesa kujuko nga tunakebise bukaya. Bino bizibu ono lenya baba okwemululu gwaji kabaka wadda wakimuuza Dawuda. Otugumbula baki bano bato bamalawo. Wangala ayisa abasajja empologoma y'eddembe. Baani abadde bavunaanyizibwa okukuuma kabaka ekiro kyajjo? Bandeeterewo. Bateekeddwa okuba be batemu aba Ssekabaka waffe. Basanjage. Asaterenya niwulira vamakasoli jandivamisambo jakuno minyivu sebo SIGGA niwulira vamakasoli niwulira vamakasoli jandivamisambo jakuno minyivu sebo SIGGA niwulira vamakasoli jangu tasegwanga SIGGA SIGGA so SIGGA Dawuda wasaterenya emmere tekyawala temukuba tekyetenya
ebirala ebiramu kati mulina okunoonyayo ne ku nsiga ekika ekirala okuva mu bwakabaka obulala. Oyo ali kuki? Tusooke tugendeyo tulabe. Mugazeeko gasimba tulabe oba egundi linaamira. Tukwatagana. Daudi. Ndi mutabani wanze guyita bwoti. Byokola ki mu nnimiro? Anti oluvannyuma lw'okuwulira nti waliwo ekirwadde ekyalumbye ebimera era nga kibiremesezza okukula, nesalawo nambule mulimi ku mulimi nga wembawa ne ku magezi. Okuze otandise n'okuwa emirimu egitali gigyo. Nazalibwa kuno akalo kali matendo ng'abantu bakuno kale begombesa emmere ya kuno kalina matabuta nga maziga kuno kale gegombesa ayi baba. Mpulira mbu enjala erekedde okulumba obwakabaka bwaffe. Ow'ekitiibwa emisiri gikula n'egikala bukazi. Kasooli ku kikongolero osangako empeke emu mwoga akawabukaayi ebirala bivunda buvunzi. Bajjajja balabika si basanyufu naye nga twabakola ki? Yenkunyumiza ki? Mpulira nsanze SIGGA ng'agenda akebera mulimi ku mulimi. Ate ku lwaki? Kirabika agezaako kunoonyereza ki ekiviirako obuzibu. Tateekeddwa yeetaaga okuyimirizibwa. Ekyo kyakola Kabaka Daudi yalina okukikola. Kirabika agezaako kunoonyereza ki ekiviirako obuzibu. Yeeteeka mu matigga buli abatuuze balaba nga SIGGA w'amakulu okusinga Kabaka Daudi. Kiba kireetera Daudi okweraliikirira ku Namulondo ye ekissa obulamu bwa SIGGA mu matigga. Kanzire mu lubiri. Ensonga y'omumbejja eno yalibanga nkulu. Owekitiibwa bantegeezezzaako nti onneetaaga. Mbadde nkwetaaga era kyekikumpisizza nga njagala tusale amagezi ku kirwadde ky'emmere. Ssaabasajja, obuzibu obusanzeewa? Obuzibu bwe mbusanze abantu batandise okukuba ebituli mu bukulembeze bwange nga bagamba Kabaka aliko si mutuufu kyova olaba ekirwadde ekyo kyazze. Ssaabasajja, ebyo ebigambo babyogera. Ekyalo kino kyonna kyogera ebigambo ebyo. Tekikweraliikiriza ku Namulondo oyo gwefuga bulungi nnyo. Ebyo ebigambo babyogera kuno ku kyalo. Kinneeraliikirizaamu. Bwe abantu bagamba nti SIGGA ye Kabaka omutuufu alina okutuula ku Namulondo ate nange saagala atwale Namulondo yange. Ekyo tekikweraliikirizaamu yadde. Teri agenda kutwala Namulondo yo okuleka ng'omusayi guyise obwakabaka buno bwonna gw'omu Kabaka asobola okutuula ku Namulondo obwakabaka buno. Ekyo kibaamu kweraliikirira kwonna. Ate ng'omusayi gujja kuyiika. Gwo gujja kuyiika. Ebyo bye mbadde nkwetaaza. Weewaawo Ssaabasajja.
Oli otya omumbejja? Ndi bulungi ali ate omulangira SIGGA. Ndi bulungi. Namusige ndeetera omulangira. Ate faayo kankakimi. Oli otya omumbejja? Ndi bulungi ali ate omulangira SIGGA. Ndi bulungi. Baddeyo nga ntambulamuuko. Ne baŋŋamba mbompita. Y'ensonga lwaki nkuyise mulangira SIGGA. Mu byonna by'okola baako ne wookoma ebintu ebimu tobiyingirira. Kiki otegeeza omumbejja? Ebintu ebimu by'okola biteekeddwa kukolebwa Kabaka Daudi. Kirina buzibu ki bwe nkola Kabaka kyateekeddwa okukola? Nange kennyini ndi mulangira. Anti kyekyo. Nyumirwa obulangira bwo, teweessa mu lujjudde, lekeraawo ogenda mu bantu, obwo si buvunaanyizibwa bwo. Naye toyongerako, kola kyenkugambye. Liwulira kwa kasoli jandiba misambo ja kuno minyivu sebo SIGGA liwulira kwa kasoli liwulira kwa kasoli jandiba misambo ja kuno minyivu sebo SIGGA liwulira kwa kasoli jangu tasegwanga SIGGA SIGGA, SIGGA, sebo SIGGA. Dawuda saterenya emmere tekyawala tenekuba tekyatonya. Dawuda tuula akafice toli mwana wange naye nkwasa obuvunaanyizibwa nkuwa entebe oba namulondo mpaka nga SIGGA asusumuse ogimukwasanga mu butongole kuba naawe omulaba akyali mwana muto teyamanya teyakomesa kujukoko nga tulako ebisebuka bino bizibu ono lenya baba Wangala ayi baffe empologoma badde mpitawo n'enkulengera ng'olabika toli bulungi kiki okimanyi nze mutuufu okumanya ensonga zo ezikutawaanya simanyi okyali ku nsonga zeno ez'omulangira SIGGA oyo SIGGA tasobola kunneŋŋanga teri yeŋŋanga Kabaka. Okiraba otya eyo gy'ayitaayita ne tumupangira abatemu kwe ne bamutemaatema ne bamusuula ku ttale abataka ne balowooza nti n'ensolo ze zaamulidde. nazalibwa kuno akalo kali matendo ng'abantu bakuno kalebe gombesa emmere ya kuno kalina matabuta nga masiga kuno kalebe gombesa ibaba Kasiru kunza naawe ani atomedde munne Kutambula omwatala ku matazo linga tunajulaga bukomidde butebenkedde Dawuda tuula akafice toli mwana wange naye nkwasa obuvunaanyizibwa